Mbalamusizzaako mwenna bannamukutu gwaffe guno. Ono kabona Mayiga Jembe General, kabona w'omutonzi. Ndi nzaalwa y'erakaayo eno mu Kkooki era nga ndi musajja Munnalwanda omuyima. Mbatumiddeko nnyo mmwe mwenna abalaba vidiyo eno. Munnange vidiyo zange zino zonna z'olaba ku mukutu ogwo, vidiyo totya kuziggula oba totya kuzikebera ng'olowooza zinaakutwalira data, nedda. Ey'ensonga tugirwanyeeko bulungi kubanga vidiyo tugenda okuzaplodingayo nga tumaze okuzikompressinga. Vidiyo ne bw'enaabaako eddakiika 40 gwe girabe, ne bw'onassaako 1000 luba lusobola okugiraba, ne bw'ossaako 5 data gw'okozesa abeera mutono nnyo. Ng'ojja kukalaba nga kawanvu nnyo mu ddakiika, ng'oluusi mpanvu ng'ensonga gye mbadde njogerako ebadde ngazi, naye tuba vidiyo eyo tumaze okugikompressinga, ng'osobola okugiraba ku kasente ko konna konna akamufuna mpola, kuba munnaaye enfuna yaffe tefaanagana. Bannange mulaikinge videos zange, musubscribinge omukutu. Y'ensonga enkulu musubscribinge YouTube channel yaffe, kubanga emisomo gyonna gyonna egy'abacwezi sirina musomo gwe n'abawadde. Ensonga za bulamu sinnazikwatako. Nabagamba ekitono ennyo, bwe munaawera abantu 12,000 nja tandika emisomo seriously. Muwuzi ne mulukoba, naye kati buno bwemba waako bwe mulaba ne munneebaza, obwo busambambiro bukyali busambambiro. Tujja kukwatanga kasavu kanyama bwe tubalagirira ku ddagala ery'omukisa. Kaakati n'olwaliro mbaleeteddeyo ekikolo. Leero kasooka mwepanka mbu mwenda. Abenzi, abenzi, maama omwami ayenda, omwami yafuuka ekizibu. Lino nno ndireese. Ligenda kubawonya ebintu bingi nnyo, kubanga ogenda kubasangamu nga balemeddemu ng'embwa. Mugenda kukulemeramu, ensi ekuŋŋaana ebeerolere. Okitegedde? Ensi egenda kukuŋŋaana ebeerolere, ate aba yateze omutego y'aba alina okubasumulula. Tewali we basobola kutwala ne muvaamu nga nannyini yakuteze takuteguludde. Okitegedde bulungi? Weewaawo kaakati nno, musheyalinge links zaffe, musheyalinge videos zino, muleke munnange kusuwa. Bw'oba olina munno ali eyo atannamanya mukutu gwaffe, muwenyeeko, mugambe subscribing ku YouTube channel ya Kabona Mayiga Jembe. Nze ndikakira ka mbuzi sikweka mmana. Munnange ensonga nzireeta mu bulambulukufu bwazo, kubanga ogwo gwe gwampeebwa ogw'okulambika n'okulambulula abazzukulu. Olwaleero nno tugenda kwogera ku bwenzi, kukwata bano abenda abatatuuza misolo wansi. Singa omusajja wo atolontukamu ne yeerigomba n'omukyala w'abandi, ojja kubasanga balemeddemu ng'embwa. Wali olabyeko ku mbwa nga zikoze ekikolwa ekyo eky'okwegatta mu kulundugga kwazo? Osanga emu etunudde eno n'endala ng'etunudde eri, buli emu ng'esika ginnaayo nga biremeddemu. Kaakati ke kaddagala ke nkuleetedde ggwe omukyala ali eyo, nga bbaawo yakukuluusanya dda mu bwenzi, bwamufuukira ekyambika. Muloge akamagomago. Ogenda n'okozesa ebintu bitono nnyo. Funa wuzi. Wuzi zino muzimanyi, oba kadde yayulika. Zino wuzi ezo ze beesibya bamaama baffe nga basiba ziggomasi ezo. Funa wuzi eyo. Wuzi esiba ggomasi ez'abakyala bano abeeka. Okitegedde? Funa wuzi eyo ey'omukyala. Okitegedde bulungi? Naawe bw'onaaba omwami era oyagala kukikola, mukyala we era lijja likola emirundi gyonna, omwami n'omukyala mwenna libakolera. Wuzi yaffe gifune. Funa n'ensowera ekwatiddwa ku masanda ga ffene. Tema kifene kiteekawo, ensowera ejja kuvaayo eri yeekooneko, bajja gikwata. Ensowera yaffe eyo gifune. Funa obwoya bukasolo k'embwa.
Kana akasolo embwa ensajja tugiyita embolo yaayo. Nawo genda awo ogikuuleko obwoya ku kasolo kuli kwennyini nnyini. Aha, kakati ebintu ebyo bw'omala okubifuna ogenda kubituga. Ninawo wano akaveera kange kubanga nze sibadde nawuzi naye nnina wano akaveera k'enfunye kano kaveera kaddugavu. Olengera ntuzze bulungi. Kati ensowera yaffe eri gye wafunye mu kusooka. Kati eno yewuzi esiba gomesi y'omukyala. Kati ensowera ogitaddemu muno munda. Kati katugambe nti eno y'ensowera yaffe eno. Ogirabye n'obwoya bw'embwa keekano akasaanikira. Kati bituge. Ndowooza olaba bwe mbituzze. Mbituzze bulungi. Ndowooza obiraba. Kati kino lino lye tuyite fundiko lino. Wano we tutuggidde wano kino ky'olengera kino. Kati ogenda tuggiramu ensowera muno munda. Muwuze eri. Eha. Oteekemu n'obwoya bw'embwa awo obituggire wamu mbuzi otugge fundikwa lino lyenkutteko lino fundikwa lino tuliyita fundikwa nze simanyi bwe mukiyita mmwe mu Luganda aha bw'olaba omwami wo ng'agenze ng'okwata wuzi ya ffeeno okitegedde bulungi ng'ogisiba mu kiwato oba ng'ogissa mu kaleega gwe bw'oba mukyala. Ontegedde bulungi omwami gwe naawe gisibe mu kiwato kubanga tolina mabeere. Era ng'olaamiriza bw'oti nti eno mbwa nkufundikidde nga embwa ensajja bw'eremera mu nkazi kubanga biremeramu. Bwe bwoya buli bwe watukuuliddeyo. Okitegedde? Ensi yonna ekwerolere bakuŋŋaane ng'ensowera. Okitegedde bulungi era businga weewulunda n'ogenda ebbali njagala olemeremu nga ensowera bw'eremera ku masanda ga ffene. Emmana yange gy'oyina okutombojja yokka oba okutomba yokka ekuwoomere. Emmana yange gy'oyina okutomba yokka ekuwoomere bw'oba musajja kyusa. Ontegedde bulungi? Kakati omusajja omwenzi mumale akajanja. Ono manyi ga jembe jeno kabona w'omutonzi mwetaase. Eddagala nkyali leeta lingi. Waliwo wano lye ngenda okkuwa ery'omusajja bw'agenda ebweru ng'akasolo tekayima.